nange mwategedde mujjukira omukazi olwamugamba muno tomanyi kuyimba n'agamba munne jangu tugende kulambuza poloti emunyonyo olabe naawe oyige poloti bagobye embwe Jeff Kiwa temumanyi Jeff Kiwa nze kuva day one mbera timu Jeff Kiwa. Why? Jeff Kiwa is a businessman who understands the dynamics well. Shiba wezeze emyaka 3 akyayina emeke gy'okushayininga mitono ate nga abadde wakaka eddoboozi n'olyongera no wakugattirira kati omusajja amutadde ku topu emyaka 5 kati mutandisa okugambo era Jeff yeeyisa bubi ki yiga loolo ye eryemu kuyimba naye kasi totandika olingiza musowani ya mukama wangu naawe okolakola buddiru diiru ki buli diiru gyokola olina otegera ogikola ngaani bw'oba oli mu Swangs Avenue ng'ogowininoaki nokatinga deal kitegero gikatinga ku oli property ya Swangs Avenue simba tolina deal joinza kola na mu Sudan nga Jeff tajirimu oba mu South Africa oli property ya timu no siri kati kyo ekigero kugwako ogenda kuddayo mu karaoke oba mu Kimansuro. Why? Ogenda sigaza week ogenda sigaza njala ogenda sigaza na Facebook yokuba na YouTube channel ya timu no sleep ne nyumba ya timu no sleep ne music yenna ngojeko oluyimba ekyama oba ennyando bakyama gwe luyimba lokalo olina nga teruliko timu no sleep kati awo tegeera bulungi oba ogenda ova ku Kiwa kikyovaako ndiye ku Kiwa womba mu muvuma his stupidity is his wisdom kubanga temuyiga lesson buza chameleon ngondo buza wizo buza omugenzi radio bonna tebategeerawo what Jeff is doing. Jeff yakuteka ko senteze naleta producer naleta DJ nakupromotinga notuka ku heights zotamanyika kisiba fena tukiriza ezo za African Fest Canada wayina jotambude manyiga Jeff Kiwa yakaka sensinti asobola okulonda ekigolodi mutaka namwanika nafuka golodi waddala example yesiba a person yali mu video ya Randy and Weasel yabatwala ku BET by now kubanga ya rolling industry oyino tuulya eyo talent yali yekwesewa ganomanyi ga manager kati sipo funyemu ku sente atota kolingiriza Jeff ate cheka zina sente kastota ndikero Jeff Kiwa ngo akulemi awo nga Jeff omulemi kyayagala okole kintu kimu sigaza kuyimba engoye weziri ba producer we bali abawandika enyimba we bali bakuleetera buli kintu ku slows lwaki tukiriza 10% oba 20. Your effort is only to sing nze ndi timu Jeff Kiwa okuvedde dambera Jeff Kiwa. Yes, omuntu nkuwadde obulega nkuwadde empale nkuletedde bikini buno biki simanyi jump suit simanyi swim suit omuntu nkuletedde ba producer tomanyi kiro kye ba DJ we bakola tomanyi ngeri music gyatambula okera kwebaka nywa sisha nywa vodka kera kumacha kenda ku video shoot. Please, you must listen to me. You must listen to Jeff Kiwa ne wembanze abayimbi bayibolekerawo obwomuzembo nagobye manager kyokata ina nakyateekamu amuteekamu ate gwamanyira awo sisobola kukiriziganya era Jeff Kiwa nawabakuwa 10% ekusaana ati abakuyambi because to promote somebody to become something is not easy. Mufuna buli hype ne mutuka ne mwejulisa kibanga ajja ku TV nagobye manager nola bano nataweza sati munana mbu yagobye manager ne bana abayimba mu kwaya munaye yagobye manager muje muyimba abasajja basatu nga namwe musuubirayo sente mu Uganda wano fe tula music w'abasajja tulaba olina okuboolika miliyoni oli bebe kulu naye muno ate bitusi mutuwulira tie osobola okutegeera ddala nti omuyimbi ali mu dilema. Why? Omuntu nga Simba gwe bajja mu karaoke Jeff Kiwa kyobola batandika omuyimbi nga by the time wotandika olingiza musowani nga wakayimba emyaka 6 ng'omanyawo ebbanga libakututte kati kabakongana yake yabuuza Jeff Kiwa mbonjagala tunulako mu nsawo kabako really wembeera kabako Jeff Kiwa ne wabampa transport yekka nsiima busiimi kubanga really kabako yayimbaddeyo mu dansolo yiro okiwulira
Kabako yayimba dewa DJ Michael nga terivaayo. Okiwulira nze nasose n'endowooza Shiba ayagala kutta kivulu kyani kya Sindi kuba nabagamba Sindi agenda kukola rekodi emusingira ne ssente. Teri muyimbi mukazi yali agenzeko mu cricket oval ate nga Queen Kama abadde amanyi yasinga mu kino ekintu yakasinga emyaka eki consecutively ne bamuleetera ka Spice Diana kakuba waggulu awo kamuli wano mu bulago kamusiza mu bulago. Shiba olina omugenderako ekintu kimu kyalina okwegendereza nga bakutekiwa bamusigamu embeera esooka nti ye Queen Kama abamukolera we bali takola interview tanyega ne b'omukubira essimu kati such an artist tyanyo management because the moment kova kweyo management ogenda gwa osinge ne kubera ono fast mumpe ku fast ojogwa era bera mugumu nnyo gamba Jeff Kiwankwe siridda mulingiriza bya ssente oba ompa miliyoni 2 buli mwezi zimmala kambere nezo kasiteri nnya litunda abantu tebakuwagawaga. Jeff Kiwa manager wa amaanyi nti ne music wayinza okukoma okukuba mabaala akoma kubanga badijje gwe tomanyi haso yakutambuza luyimba gwoli kwini fo wotusaba taito nga tukuwa mu Jeff Kiwa management oge muyagala bwa Queen nga tukuwa naye ebyokwerijja ku ssente buuza Good Life enyumba twagizimbira Shiba kulaga Good Life nti mwakola buyo okuva wano buuza Good Life ebizibu okuba bava ku Jeff Kiwa ebizibu byafuuka ebizibu bamaze mwetondera Jeff ajja kuddamu afayininge wizo anaatera omuddamu agenda muddamu wizo anytime kuba ye Jeff abala ate Jeff tatandika muyimbi wakulibbira akuyisa mu mitendera mu masomero wala mujjukira Shiba yayimba amasomero St. Lawrence anya Shiba ye muyimbi atayimbirako bayimbi banne gwe mbulira ekivulu kyewalolabyeko Shiba nti Lutala ayimba yazze mbugundi ekinene ayinza okuwa akalango naye ekinene kyayinza okuwa kalango naye Shiba yatabira ku mikolo kugira ngo omuyimbi ali international bano ba Rude Boy biri mu cricket oval shagi yazze okitewera gwe buuza olaba radio yagenda okufa nga wallahi akkiriza nti omuntu gwe bayita Jeff alinga professor oba yasomerawa ali ya Mungu yamanyi ebintu ebyo n'engeri gyabikola wallahi tobyepanga nga koze tiimu Jeff tuvudde ku Wilson Road ne Alan Chali wange naye munnange Shiba nkubuulira kewetantala n'okola ensobi eki nogenda against Jeff's orders owedde oyo omusajja akulimba e Sudan wa business no boyfriend e South Africa akulimba tajja sobola mulimu gwa Jeff Kiwa tasobola naye bweranga just oli ku start nti Sindi abantu balimetiga mba kutega kwa ye Sindi abantu bazzemu ne bamwagala oba omulembe gukyuse omulembe gwakuddamu kwagala bayimbi baali baavaako kirevajje wuyo afunye omukisa abantu bazzemu ne bamwagala omuntu yekka Uganda atalina mukisa mu music ye mulangira Suuna kubanga Suuna alina ennyimba ennungi alabika bulungi yepimpinga naye ne bwayimba bannayuganda baaganga maybe muddeeyo ndowooza yeetaaga bana abamedia bagenda babanoonya naye nga Sindi abantu bamwagadde bumpate eri ku level abantu buli bwogenda bagera ku kivulu kya Sindi ate ne trend ziraga kati when you look at the last weekend ya Valentine mwabaddemu ebivulu ebinene eri bisatu n'ekitundu ekyamalo kyekitundu bisatu kitundu ekyamalo kyekitundu mpulira bulungi mwabaddemu event 3 n'ekitundu eyamalo ey'ekitundu yabadde ministry yafunye abantu naye nga bakitundu awe clear awe loud and clear kakati Rema yakoze nnyo ku mitwalo 10 yateekawo ya settinga standard ndala nnyo ku yabayimbi wadde bakazi wadde basajja kikazi kyaze n'amaanyi naye yafuna Salvador yafuna ekololo strip ate ne Muhanji yafunye mu cricket oval ataddako ye Sindi then Dr. Jose Chameleone of course oyo yafunanga ababeera balamba n'obalamba baliko laama abamanyi okitegeera abamanyi Dr. Chameleone ababeera yakanyinange mwendi yatulamba tulinga nti tulina stampu za Kamili ne wana twita naddamu zokeza asooka kitumala
ate otujja ku nnyimba nga gundi baaliwo ate otutwale ku ndala kizotutwalako kwagala nnyo Dr. Jose Chameleone kuva wakuba yiti wambulako nkutya kati engeri olina yiti oyinza oba wakyuse ng'oli wa Rainbow era wenkulengera nja mmala kusanga sebbuku eri ng'owummudde naye wano ekiro mulapaloni kijja kukusobola amiliyoni gemmanyi niti yazze mpitirivu naye njagala okutegeeza nti Cindy trend emulaga era Cindy genda ku musawo omuganda akuyambe ku nkuba byemwamanyire sibikiririza munegendayo okiwulira genda onoonye enkuba engeri gyeteetonye kuba njagala nange omenye rekodi ate oba artist of the year agenda buwa Spice Diana sibosigale mu midio ng'ekitoke kye batemyeko wansi emirandira ekiddako ki nume yakigongo ddayo eri ekawempe toddanga motwepankira kutukuyita ku interview toddamu gwani Jeff Kagobe mukalina otegeere mwakulira eri mbusiisira otuuseeko mukalina otandisa oyisa olugayo mu Jeff otya Jeff wakuyita dduka nembulwaku osula waggulu Jeff akuyita n'omugamba linda ki nze ndi tiimu Jeff agobe agobe ugende ne bakabaka ate kabaka tajja kgenda kabako yembwa yawaka eve wali Jeff tesobola not at all